Mwami Museveni of Uganda bili abiri mugumu kulinde fujje liri mu opposition amalala gaabwe okweyagaliza obutakakkanako obuteewombeeka ne bagana okwegatta balete omuntu omu Mwami Museveni yagenda okulangirirwa nga pulezidenti wa Uganda bili abiri mugumu. Statement etikoze ng'enkiriya nakyo okulangirirwa ekyo kyandawulo otegeka ekyo okumulangirira ekyo kyogere bulungi ayi muno lwaliro singa amateeka gayikirizibwa moderate abanaagala esimmere yakuwesedwala tewali asobola Mwami Museveni nga people power yokka tebakulimba obwongo tekukubaako ekikyamu bw'oba bwotibulowooza tewali asobola Mwami Museveni nga FDC yokka obwongo bwo kyandala kirungi singa tewazaaliwo. No, but as a president, as a sitting government, many policies in there. Chabaita rigging. Abantu balowooza nti okuriginga elections oba okubba obulu mukitandikira wali mu kaboksi awo abuvulugira. Okukugaana okuba enkuŋŋaana rigging ebeetandise. Ebyo rigging yatandise dda to rig already bili abiri mugumu elections have already been rigged. Zimaze kubanga omuntu bw'omugaana freedom of association n'oteekawo obuwayiro poliisi bwekozesa obutali mu ssemateeka obutaliiwo obukontana ne ssemateeka otegera ekibuuzo kyali kikirala Abannayuganda kyonna ekya gavumenti mu ggwanga lino kyafa bwe kiba nga kikola kiteekwa okuba nga kikolera Mwami Museveni yekka. Tereza kamera nzekiddamu zebasajja mivule gwadde n'ensolo nkambwe namupalalira oyo buli kitongole kyonna mu ggwanga n'oyo oluusi n'ankabirwa bwe yayise ekyo kiwaani kumwekwasa otegera kumwekwasa. Tewali minisita mu Uganda ow'amazzi okiraba what a disappointment. So balina kusooka kubeera kimu ne balwana kitole otegera kakati ebirala biri esootinga wano balina kusooka kwegatta babeere kimu otegera bajja kusobola okuwaŋŋanga omusajja ono. Namba 2 bateekwa okugenda mu boardroom ne bayiiya pulaani B. Bannange tewali FDC kyesobola kukola ekijja kusigukula Mwami Museveni otegera nga si kyanjawulo n'ebyo byobadde bakola all the years emyaka gyonna. Tewali people power kyemugenda kukola ne mukwata obuyinza okuva ku Mwami Museveni nga mukola FDC byekoze emyaka gyonna byemukola byemulimu temusobola. Era kulaba people power balina amaanyi mangi ku luno ateeka okugenda tugenda kusuula akalulu baakasuula dda Besigye n'akawangula musajja yaganirawo aderesi nga mulina pulaani B mujja kukkiriza lwampaka nti Katonda yasindika nabbi mu ggwanga lya Uganda ye basajja bivule. Temusobola kukola Besigye bye yakola ne mukola Mao byazaakola basebaana basemogere bazibakola temusobola bikola ne musuubira nti mmwe munaabifunamu omukisa mugende nga Mao Mugisha Muntu Besigye Bobi Wine mugatteko n'abantu abalala bakagezi mu nnyo muleeteemu n'abantu abalala abatali bannayuganda babawa amagezi akuva eggana. Nze senga bana abasajja nzirira eggwanga nze ndisobola olwo Museveni nze mulyanga sumbusa nze musobola senga nze nalina omukisa gwa Bobi Wine neefuna ku bantu abo netambula bwe nti nga nina abantu 10,000 bamperekera. Allahu Akbar. Museveni tajja kunnema tasobola mugende mu boardroom mugambe nti naye bino ebintu tubikoze otegera tebituyambye. Besigye akalulu akawangulidde ddala kankubulire okujjako nga mulangirira nti Sejjusa omutwe gwe gwali mwononefu nze kyesikkiriza David Sejjusa kati yesimanyani yali tinyefunza kati ye Sejjusa ng'ali ku ledi y'emu wano mu Buganda yagambira ddala nti Besigye yatuwangulira ddala. Moderator n'amugamba nti atayogere teyejjusa naga nti nze nali nkulira ebitongole ebya intelligence nkubulidde Besigye yatuwangulira ddala.